Surrender your heart to the Lord. Beerawo nga tolina ssente naye ng'olina omutima omugagga, olina omutima omulungi. Teri akunyiiza lw'akaviiri ke yataddeko, teri akunyiiza lw'akateeteeyi. Abantu balina obusungu obutaliiko nsonga. Katonda ffenna atulabirira, ali ku ludda lwaffe, naye naffe tuli ku ludda lwe. Ageze omunyiigira, atoniye naye n'omunyiigira. Omuwanvu akunyiiza n'omumpi olina by'omwogerako. Omuddugavu toyagala mulaba naye yeyerusiza ogenda omwogerera. Kati oyagala ki? N'ofa ki? N'ofa ki n'ensi? Omuntu bw'akusingamu okunyunyunguka, otambula oyogera ekyalo kyono yakwata mbizigo, gwe yakugaana obikwatamu, nawe bikwatemu. Bwaddugala nti alinga essefuliya, bw'ayeruka era olina by'ogamba, bw'abeera mumpi nti oyo tagenda. Obwo obumpi, obwo obumpi kayinza n'okukulumako ennyindo. Bw'awanvuwa nti amagezi yagaleka wansi. Muli baguba ddalu, kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Naye Katonda n'akuleka n'agamba nze kambeere ku ludda lwe. He is a faithful God. Mukubire engalo ez'amaanyi olw'obwesigwa bwe, zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. He is a faithful God.